kusobozesezza okubeerawo olunaku lwaleero nga tuyiga nga bulijjo. Bigambo si byangu okuba nga tusobola okubaawo buli sabbiiti tuyiga ekigambo kya Katonda. Omulabe Sitaani ye alwana takoowangako. Waali kwoyeranga Mukama amufundikira oba nga amuzikiriza. Naye mu kiseera kino kye tulimu alina okulwana okutuusa enkomerero w'eneefundikira. Era ebyo bye tuba tulinda ne tubyewala Mukama bw'agenda embeera bw'egenda okubeera paka okujja kwa Mukama omwendo gw'okumeka ogwokubiri. Naye njagala tusooke tuweeyo okusaba nga tugenda okutandika okuyiga kwaffe okw'olwaleero. Mukama ow'ekisa tukulembere enteekateeka zino zonna ze tugendamu ez'okuyiga. Katonda waffe omulungi ataggwawo tukwebaza kuba tuli balamu. Twebaza kuba kyatuwadde mwoyo n'amagezi okutegeera ekigambo kyo. Tusabira bonna abagenda okuwuliriza ebigambo bino n'okubiyigako. Omwoyo wabeere wamu naffe era tulungamye mu byonna. Tuwenteekateeka sabbiiti ennungi. Nnyo ddungi Yesu Kristo omukozi waffe. Kikulu nnyo okubanga leero we tuli ffenna okusinza okulunaku olwaleero. Ebigambo bingi nnyo nebitambula mu nsi naye Mukama agamba byonna byonna bigenda mu maaso. Mukama atugamba ekintu kimu nti mutunule, si wewaawo tulina kutunula. Nebaza abaweereza abavuddeko Mukama abawa omukisa obuweereza. Tugenda kuba nga tuyongera leero n'ekiseera kino ekyokumakyo ekyenkya okifundikira n'ebyokwikyogera kino ekiriko ekibuuzo ekigamba nti ndi waani. Ekibuuzo kibeere kya buli muntu alaba pulogulaamu eno oba ali mu kuyiga wamu naffe olunaku olwaleero. Whose am I? Bwe wamaso okibuuza mu ngeri yakyagaddemu naye ekibuuzo kyekyenjagadde buli omu yeebuuze nti ndi waani. Ebigambo ebyo bikulu nnyo tubirowoozeeko mu kiseera kino kye tulimu. Yoswa bwe yali nga alina n'abaana ba Katonda mu kiseera ekyo mu sura ya 2:15 yagamba nti era obanga mulowooza nga kibi okuweereza Mukama mulonde leero gwe munaaweerezanga oba bakatonda babajjajjammwe abaali emitala w'omugga be baweerezanga oba bakatonda ab'Abamoli bannannyini nsi mwe muli naye nze n'ennyumba yange ffe tunaaweerezanga Mukama. Onyera okukweta n'agamba nti and if it seems evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve, whether the gods of which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites in whose land ye dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. Gambe byo Yosua abyogera eri abaana ba Katonda nga ekikulu kya byonna abakuuti obutatta aganaga. Naye nga ekibuuzo kiyinza okugenda maaso oyinza osalawo sayidi naga nti Mukama ndi ku yo ng'ensi ekola ki eraba naye mu mutima gw'omunda ddala oli ku sayidi ya Mukama kubanga yakema emitima betulimba abantu Mukama tusobola kumulimba. Kyova ndi ku nkome tujja kwewuunya ebintu bingi nnyo ti kino kyembadde nsuubira kiri bwe kiti ono gwe badde neesigana yali bw'ati. Olaba ndowooza omwoyo bunabbi aga nti abazadde bagenda kugamba abaana baabwe olaba abazadde bagenda kwewuunya abaana baabwe kalakita zaabwe ez'amazima zabadde batamanyi ebbanga lyonna ng'obeera n'omwana naye nga tumanyi nti omwana agenda namenya ekiro nabba ebintu byaki nga kondo naye nga wano mu kanisa akuba n'ettendo ne weewuunya naye nga kubatema abantu ebijambiya bebamu kubafukumula emisaayi gy'abantu bebamu kubatega zibbomu kankuwa ekyokulabako bwe kityo. Naye Bayibuli egambye Yosua agambye nti mulondeewo gwe munaaweereza olwaki olwaleero. Abaluganda muleka ekigambo kino okwekumya mu Bukristaayo nga tulimba twefiiriza bingi. Ekigambo kyo mukitegedde. Bwe mbeera Omukristaayo naye nga ndi muyaaye ne mbuzaabuza oba weefiiriza biki bingi.
singa okubeera owensi n'oli ensi n'ogikuta okusinga okufuuka omukristaayo naye nga okola ekibi kyo naye ate nga ate ku nkomero ogenda kubeera waani wa sitaani. Kibi nnyo abakristaayo kuba n'embeera bwetyo. Tubeere abantu ba Katonda abali straight. Bwe mba nga ngaba kino njala nnyo bagamba kigamba nti bwe mba nga ndi munafu negaye begayize Mukama kusasa nene kufuuka munnanfuusi oba nendayika okujja amasiba Katonda kubanga njagala okubeera omuki omulu kugamba obutanenyezebwa bantu singa Bayibuli yadde gana okusiba ettaayi nendete ekyawandiikibwa ekyo kyona kisobola okubawo ndabe nga ntaakiza ettaayi okola ki okugisiba. Kyeŋŋamba ekyo nti tuleme kukozesa kigambo kya Katonda kulanga tuyimirizawo bye tukola ki bye twagala. Bw'osoma ekitabo kiyite mutibwa Select Messages book 3 page 419 ekungenda kusoma kutundu kakuna aba 3SM 419 paragraph ngenda kusoma yakuna agamba bwati the inquiry of everyone should be nti okwebuuza kwa buli muntu kulina kuba whose am I ndi wani to whom do I owe allegiance nti ani gwe nvunamira gwe nsaamu ekitiibwa. Is my heart renewed? Omutima gwe guziddwa bujja. Is my soul reformed? Emmeme yange ezimbiddwa buto. Mayo tugenda okubatizibwa kitegeezanya omuntu oyo akola ki afa ntuzukira nga tuli bantu bajja kitwaddeko mu wiiki eno. Naye weebuuze nti ogenze mu mazzi obaziiza nga kugamba tofudde wabadde ozirise oba kubanga omuntu bamuzirika nga tafudde aba azirise buki. Naye abantu bangi bazirikidde mu bukristaayo nifuza nti afudde nukabanga sajja yegagamula agolokoka naye nga abadde yazirika buki. Bible nti nzizi emmeme yange eziddwa bujja. Am I sins forgiven? Twebuuze Mukama ebibi byange abisonyiye. Tusobola okutegeera ekigambo ekyo ne tuba ne clear record ku nsi kuno. Kasa twambula mu kigambo kyani will they be brought out when the time of refreshing shall come. Binajibwawo mirembe gyonna senga ekiseera ky'okuziba bujja kiba kituuse. Ujjukira nga Mukama amaze osiringa eki abantu be. Will I be agamba nti will they be brought out when the time of refreshing shall come. Abaluganda tuli mu lutalo obutannaba kuzikira nga lukyeyongera lukolera bukolezi. Sitaani asudde amakanda gonna okulaba nga alwanisa omulimu gwani. Discouragement zigenda kujja mu lugero luno nga tutambula. Bangi bagenda tumalamu amaanyi. Bajja kwogera ebikomeri n'eri. Ne tusigala tufubuka sinze ku Kristo omutandisi n'okomekoliza okukola ki? Okukiriza kwaffe. Abantu bangi bagenda tujja kumulamu aho olw'ebigambo byabwe ebiyitirivu. Bagenda kusiiga enziro eya buli kika. Naye Mukama agamba ekigambo kimu. Nze nawangula eki? Teyawangula abooluganda? Bwe yawangula nga tuli ku luuyi lwe naffe tunawangula. Bw'abanga yawangula nga tuli ku luuyi lwe tugenda kuwangula. Kyova ndi mu kyalo kya Yokaana 3:16 Yesu Kristo agambye nti okwebuuza kw'omuntu agamba nti buli muntu alina kwebuuza nti ndi ku luuyi lwani. Ne Yesu Kristo bwe yajja ku nsi ebigambo Mukama bye yatugamba nti for God so loved the world that he gave his only begotten son. Katonda bwe yagala ensi n'atuwa omwana we yazaalibwa atya agamba nti that whosoever believeth in him buli muntu yenna amukkiririzaamu omwana oyo should not perish tagenda kuzikirira but have everlasting life. Katonda asooka kuwagala kati tulabe eyayagala n'atujeeza. Katonda yatuwagala n'atuwa n'omwana oluyi luli awo. Wona n'atatuwagala atujeeza naye nga yafudde mukwano gwaffe. Beeze enju yemmeka? Weebuuze empeereza ani ku bombi? Ebigendererwa byo ng'oweereza bigendererwa ki? Kwenoonyeza bugagga, kwenoonyeza bitibwa bya nsi eno, kufuna abagoberezi bayitirivu nga batera okutulangira. Tunoonya abagoberezi. Naye gwe mulimu ogwatufulumya andi bawiddeko sitoli entono nnyo mu lugendo lwe tutambudde. Mu lusala guno nga tutambula tugenda tubuulira. Twatuukako ekiseera nga tusaba nze ne famire yange. Ng'ekkanisa ennamba gye tugaliddise ekkanisa sigamba nti tuli wafunda omukyaki naye nga n'ekifo kiri ekiteeketeeke naye nga tusabiramu abantu basatu. Abakusatu nabo baweza owokusatu baana. Baali baana. Awo jjajja waffe yadde yawummula
naye yali omu ku ffe abakulu basatu naye waakumeka omwana omuto yali wakuna naye nga ye kanisa n'abatunula batulabanga ekyennyalo singa twatwanonyeza byaffe ebitiibwa gye twava gye bisinga okubeera biki ebingi singa twanonyeza byaffe singa tuli bagagganyo singa nanonyeza byange singa ndi mugagganyo singa nina buli kimu kyenjagala kubanga omulimu guno ogukosinga kinenya okusinga nekyokola ki naye ebyo si kumatiza abantu abalaba babawuliriza naye ebyo Katonda atula mu ggulu yakola ki yalaba bakolosa lulere Bayibuli egamba ebigambo bino eno Katonda yagamba nti and God said Mukama n'agamba let us make a man in our own image after our likeness. Mulaba Katonda bwatwagala buluganda yayagala esi n'atuwa muki omwana nga tumaze okwonoona naye owiri wenjaga tutegeere tulina okubeerako lwe luno Bayibuli egaye Katonda yagamba tukole omuntu mu ngeri ki mu kifaananyi kyaffe and let him have dominion over the fish of the sea and over all the earth and over every creeping thing that creepeth upon the earth. So God created the man in his image. In the image of God created him, male and female. Created them, we have told. And God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it and have dominion over it. Katonda yatuwa ensi n'atugamba tuzaale tukole ki naye abasajja bagamba tujjudde nnyo bagatukendeezaako naye ng'otambula n'osanga square miles tikuliko yadde akayumba n'akatya ne bagamba abantu bajjudde nnyo ettaka tekyabamala batwaze bakola zonna zigenda okutirimbula abantu okuyita mu kugema n'ebintu ebirala ebiringa byo bituyinza okulowoozaako zazze bakola emyaka mingi emabega naye nga kibakoze ekyo sitaani gwe baasenga omulabe waabwe naye nga yafudde mukwano gwabwe abakozesa yabakulembera okuwakanyani Bayibuli egambye ekibuzo kigambye omutogo ky'okuyiga ndi waani ndi wa mulabe setaani oba ndi w'abaana ba Katonda buli omu ajja kwebuuza ekibuuzo kyeddiramu lwa tusomye lubereberye 26 paka 28 wensomye wali ebigambo ebisoose Bayibuli egamba bweti Isaya 45:18 for that says the Lord what bayogera Mukama Isaya 45:18 for that says the Lord what bayogera Mukama that created the heavens yatonde ensi eggulu God himself that formed the earth eyabumba ensi and made it n'agikola he has established it yagitonda n'aginyweza he created it not in vain temala besera nga agikola ki agitonda he formed it to be inhabited yagitonteekawo kubanga etulwamu I am the Lord is Mukama and there is none else tedi muki yaba luganda ensi tugituulamu soko tunyembera tugenda egenda maaso mu nsi okulwana n'okufa n'okubonaabona ddala ensi tugituulamu nga Mukama bwe yagiteesa ebeere naye kyannaku nnyo ndi abantu bakola ebyo ebigamba Katonda nti beerayo twaka tugibeere mu kaseera nga wetufanga balabe bajja Bayibuli ekibuuzo kigambye ani gwowereza ku babiri bw'obanga otudde mu ddiro lyawo nga okeera n'osamira balubaale naye balabona bakatonda abatamanya abataakukola nga bw'ossaamu ekitiibwa bw'oweereza ng'owooza gwendabyeko eyo mwana olowooza byokola byotambuliramu birina gye bigenda okutwala gwoweereza alina olugendo amba efudde bannaddiini naye nga beekwese bumu beekwese muki batuukiza bigendererwa byabwe Bayibuli egambye Katonda agenda yatonda ensi nga ayagala tugibeeremu temala biseera kugikola ki kugitonda naye n'osanga oli nga ajjawo munnaamutta abeere muki ensi ngeringa gye bateekawo akazannyo nti buli omu ayagala kyakola ki Bayibuli egambye etya mu kitabo kya Zabuli 5:6 agamba thou shalt destroy them boti onobazikiriza that speaketh leasing aboogera ebitaliimu oba ebyobulimba the Lord will abhor the bloody and deceitful men Mukama ajja kuzikiriza oba akyawa abantu abayiwa omusaayi n'abantu abalimba nabe ekigambo ekyo kyogedde ku nsonga abantu abajjawo bannabe mu bulamu bw'ensi eno n'amusanjaga yasigale muki naye omuntu alimba anatta Mukama amukola ki amukyawa
kyekirugera kya mirundi ebiri oyinza okubanga gwe byakatonda tobiriimu naye ng'oli mu nsi gy'otukiiza ebigendererwa byo byonna nga okola ki bw'oyagala. Oyinza okubeera nga oli mukristaayo naye nga obukristaayo bw'olimba buki bayibuli egambye nti mukama akyawa omuntu atta n'alimba kubanga omuntu buli w'omulimba tomanyi kyomutuusizzaako oleka injale ku bulamu bwe. Katonda si bw'atyo. So waliwo n'abalimbisa bannaabwe balaba ndowooza naye nga brother Moses nti otegedde ankya ngenda kukeera ku makya nnyo tonda kulaba nga nkutuuseeko kati oba oli awo eyabadde ngambye nti ngenda kujja ku makya nkuno ne nkutwalewo n'atajja oyo nagamba wabula gundi olimba kaze ne nfuuka alimba naye nga yanimbisiza muki ebiro gye ebiri eyo yadde nkyaddeyo katono naye si kyekibadde kigendo naye balazi mukama akyawa okulima oyinza okugamba nti gundi yannimba naye nga bambi balimbisa muki agamba mu Yeremiya 10:10 the thief comes not but for to steal omubbi tajja wabula okubba and to kill n'okukola ki n'okutta and to destroy n'okuzikiriza. I am come that they might have life naye najja zibeere n'obuki and that they might have it more abundantly nti babeere nabo mu bungi ddala. Tulina obulamu butono mukimanyi ekyo oyo Yesu Kristo yajja tuli balamu naye mu bungi buno si bungi buno bwa kaseera bwe tuba tupima ku bungi Kristo bw'ayagala tubeere obulamu bulamu butaggwawo bw'emirembe n'emiki. Agambye nti omubbi ajjawo okubba nakutta nakuzikiriza naye ze najja zibeere n'obuki naye Katonda yajja tubeere n'obulamu ffe tumusasuddemu kufa. Mujjukire Piraato bwe yabuuza Abayudaaya timwagala nzite kabaka wammwe ko bwe tulina kabaka bulani Kaisari. You have no king but Caesar. Tetulina Katonda tulina Setaani. Naye nga gwe beegaana yejja okubakola ki okubayokola ye bamujja mu ggulu. Singa muntu wa nnaku zino kiyingi w'ennaku zino oba mwanyinazo oba omuntu yenna agamba nti yeefaaki temulina kabaka tana kulinnya musaala bajjukira babyogera tana kugenda ku lugendo tana mutulugunya maama bamwegaana naye yagumiikiriza obulumi n'agamba bano abanneeganye balubatu waliwo okuyanja baagala obuki ne bano benyirinyere yadde bakyanneeganye naye kambafiire banaafuna chance obulumi ogw'okumeka at least gwokubiri osanga baneekuba mitima naye yagamba nze najja zibe n'obulamu ate mu bungi. Kyabala yabagamba mu 8:15 Yokaana ye judge after the flesh mupima okusinzira ku mubiri I judge no man. This is sajja muntu yenna muki kiyajja kyofala bye bamukola byonna yagana okubasalira n'agamba nti yadde mubikoze byonna najja mubeere n'obuki njagala bulokozi. Ne Yesu Kristo yajja nga aleese bulamu yeegayira abantu bakyuke teyaddiriza lulimi lwe kunenya kiki kibi teyaddiriza lulimi lwe kunenya babi teyaddiriza lulimi lwe kunenya bawabi abantu be kyova nti yabayitanga n'amalaalo yakola byonna okulaba nga tali bumu naki nabo naye agambye najja zibeere n'obuki kyavudde agamba nti abaali bamujaji nga tulina kabaka tulina Kaisaali yagamba nti musala omusango okusinzira ku muki ku mubiri fresh amakulu nti ebisanyusa emitima gyabwe bebasinzirako okukola ki bakola. Naye Katonda gwe tusinza musomeko mu Bafilipi 2:5 Bafilipi 2:5 oyo gwe twagala okugobera baganda bange gwe mbagayira mwena bali ku program abala mu kiseera kino mwetaaga okugoberera ne byonna bye yakola ki yalagira. Oyo yatuwa ebyagire 10 yatugaana obwenzi yatugaana obubbi yatugaana okusinza ebifaananyi yatugamba okweyawula n'abatakola ki n'abatakkiriza kwati twenkanankana yoyo yennyini gwe twogerako naye yeyawula n'Abayudaaya abaali baganya okugona ekigambo ki natuka n'abaganya ennyumba yamwerekeddwa kiki kifulukwa. Kale genda maaso Bafilipi 2:5 mwe mubeerengamu okulowooza kuli era okwali mu Kristo Yesu Kristo kwe yalina. Genda maaso paka kwa yasooka okubeera mu kifaananyi kya Katonda. Yasooka okubeera mu kifaananyi kya Katonda nga omubiri guno gwe tuwambadde si gwe yali ayambadde kyayogerako ekifaananyi kya Katonda. Teyalowooza kintu kyenna ekyogombebwa. Teyalowooza kintu kyonna ekyogombebwa nti nze ndi wa muwendo nnyo n'agaana.
naye yejjako ekitiibwa n'akyambula n'atwala engeri yaffe abantu aboonoonyi weewaawo n'atwala ekifaananyi ky'abantu oluweddeko lw'omusanvu paka ku lw'omunaana kw'obokoma era bwe yalabikira mu mutindo ogw'obuntu neyeetowaza nga muwulize okutuusa okufa era okufa okumusaalaba byonna byamutuukako ne n'agamba nti yadde biri bwe bityo naye nze ku missoni yakolokolamu ki n'agamba nti yalabikira mu mutindo ogw'obuntu bamu akafaananyi gwadde olina amayumba wazimba oli mugagga n'ogamba nti okuyamba abakozi bano kansule oba n'ogenda ku kyalo n'osanga ekiyumba ekiri oba ekyo nga bakiswamu oba n'olusula ku street abantu abatasiimisa abategombesa oluusi waliwo n'ebiki ekiyumba nga mulimu n'ebikulu naye nga gy'ovudde osobola okusigalayo nga teri akubanja lwaki ovudde nti obadde olina okujja n'osinkana abantu baliwa naye Mukama yakikola ku lw'obulungi bwo ne ku lw'obulungi bwani bigambo bino nawe njala okuwunzikira otujja osanga ekinyisi mu maaso awo naye Mukama agambye ekibuuzo kyebuuza nti ndi waani ku byenjogera ku byenkola ku byendowooza ku byentambuliramu inkwaya ya buli mukristaayo alina kubuuza ndi waani ebigambo bibuuzizza agambye to whom do I owe allegiance nkyali gwezisaamu ekitiibwa tusobola okwogera naye nga tutusaamu Katonda kiki tetumwogerako ebirungi naye nga sigo tusaamu ekitiibwa agamba nti omutima gwe guziddwa bujja agamba nti emmeeme yange eririformed ezimbiddwa buto amakulu zaaliddwa omulundi ogwokumeka ogwokubiri my sins forgiven wano wantu wakulu nnyo kamazeyo katono nnyo emabega tugende tusome mu kitabo kya Luka 10 Luka 10:17 tusome tutukirire waliwo ebigambo ebikulu ebiri awo byenjagala tusome agandi omutima ebibi byange bisonyiyiddwa ebeera inquiry yaffe si kubanga tuli bakristaayo kimale naye ebibi byaffe bisonyiyiddwa nayo era okubeera nga kibuuzo kinennya eri obulamu bwaffe nga twebuuza maaso ga Katonda tuyimiridde tutya agamba ate 17 awo abensanvu ne bakomawo nga bagamba nti Mukama waffe ne baddayimooni batuwulira mu linnya lyo naye si mulya sitaani bakristaayo bano boogera njiri mu linnya lya Katonda ne bagamba nti nalaba Setaani n'abagamba Yesu Kristo n'abagamba nti nalaba Setaani ng'avudde mu ggulu okugwa ng'okumyansa si okomekaawo katono nnyo ng'agamba Setaani gwe muzannyisa yadde mumugoba abawulidde naye si wakuzannya yagwanga ku myansa kitegeeza mumugobye nekisooka okuba mugoba mukwano gwammwe ng'ogoba naye nga gwogoba yavuddewo onyumirwe naye nga oli wuwe kibande basajja sooka okwogera mu linnya lya Katonda Setaani n'avaako naye nga mudduwe muweerezaawe agambe temusanyuka abadayimooni bakola ki agambe nti yalaba Setaani nga gwanga okumyansa abalabula gwe bazannyirako nti tumugobye n'akola ki nadduuka agenda mu maaso mwanyinaze laba bawadde obuyinza okulinnyanga ku misota n'enjaba ez'obusagwa mpulira n'amaanyi gonna ag'omulabe so tewali kintu ekinaabakolangako obubi n'akatono bina mubirinako obuyinza genda mu maaso paka okoma 21 okoma naye ekyo temusanyukira ekyo kyemukoze baddayimooni babawulira naye musanyuke kubanga amannya gammwe gawandiikiddwa mu ggulu webali nnyo Mukama agambye nti musanyuke kubanga amanya gammwe mu ggulu gakola ki temusanyukira dayimooni kwawulira kyavudde agamba nti weebuuza ekibuuzo nti ebibi byange bisonyiyiddwa erinnya ly'okubeera mu ggulu mu kitabo ky'obulamu nga likipingiddwa safe Mukama kyategeezaawo tobandi wanagambye nti temusanyuke ekyo nti nalaba Setaani nga gwanga okola ki okumyansa amakulu mu simu wangu Mukama ffe amala okusiba ennaku 40 Setaani amulinda nga mbaga naye mukujja yakkanga ava mu ggulu nakka n'amulaga nti nva waani naye yapimira ku bigambo bye egiri gy'obulira banga yabitege oyinza okukolera amagero bingi nnyo babikola abasajja bakatonda bangi bafunye ne zaddi olw'abasajja bakatonda bebaga nti basajja bakatonda naye ogenda okutunda ebikolwa by'abasajja bakatonda ne bakkiririzaamu nze manyi nnyo ogamba abantu ekintu kino tiyadde tuyinza ogamba nti kakanda akwesa Setaani
yadde asaddaasa abaki abaana nga byogerwa yadde babugingo babasaddaase naye bagamba ekintu kikimu epointi enkulu bayibuli egamba tubapima nti babulimba tude testimony ngamba kyo nkyogedde nga yibambuzanya ekibuuzo kakati musumba ky'omutuufu bali batumaze okubakola ki ne bagamba tekimala bangi tetumanyi na bikolwa byabwe baba bikola tebikola abamu tebikola na bikola tebasaddaaka naye bayibuli egambye nti tudde leteeka n'obuki n'obujulirwa yeera besisi ekyandikwa kigamba kitya ku muntu oyo byakkiriza bayibuli byegamba bweba si byegamba si muntu wani bayibuli etumala byemana bijjanga nnyongeza nti muwakana uno bamukwatidde musaba olunaku lwajjo jesi kwongera kunyweza munywero ki naye nga point enkulu omuli era kasaakwate kuona agenda nti Sunday Sabbath tuli mu kisamateeka gavaawo manya nti sani akulembedde ekisinde ekyo akulembedde omuntu oyo amutwala muli era kasaateko gabasayimbu bwate ne bali bantu beetaaga obulokozi ngenda muntu ali yeesikansi okubabuulira njiri manyeko oli akoze ekyo tekyagasa kumanya nti oba abasajja abagenda mu yeesikansi bagenda mu luminati oba tebagendamu naye kyakoze okukwata step neyegatana batakkiriza nga tebenkanankana kimala okupuluminga ndi muki tetwetaaga other evidence more than that kimala so temuzandisane agenda kujja 10 ku kinnaakyo ng'abagamba nze ndi mubi mu ngobe naye jafuukako n'omulungi wakati muffe ajja kuleeta mikwano mingi abakyuse bangi naye nga si bakyufu naye by their fruits ye shall know them bibala tebyekweka ekyo njaga bali kugulya kabo Oluganda naye Yesu Kristo kamala kisomeke kyandikibwa kinene Yesu Kristo yamanya Yuda kubanga yakamala tutandika okukola ki osoma Luka 2:2 wanyirwana mu 6 Yesu nabagenda omukwata kuli ebigambo bineno n'abagamba nti ekibebasizza kiki mugolokoke musabe muyingira mukemebwa ali anamu musanvu yali akyayogera ekibiina n'oyo ayitibwa Yuda omukwabe 12 ng'abakulembedde n'asemberera Yesu okumunywegera nga tonakweyongerayo agambye nti omu ku 12 abatambula nani Yuda ye mukwasi waki hana munana nagamba atya naye Yesu namugamba nti Yuda omwana w'omuntu omulyamu olukwe ng'omunywegera kibuuzo yakimubuuza naye agala bimubuuza sigamba lya tamumanyi mujogenda ku mmeeza yamugamba nti gwe nnakoleza ekitole ky'ettooke yananiyamu oluki n'agamba Yuda olyamu omwana w'omuntu olukwe n'okumunywegera which means yamanya byonna bigenda okudda ne haga gyajja okumuwa amunywegere yali empuruvinga nti ekyono kyazza okukola kyakumpaayo abantu baganda kigeza kine Yuda yeno kikola kwa sanga yakikola tetwalirokose no Yesu yali wakufa mu ngeri zo yadde Pilato yayendiganya okuwa Yesu yali fudde stiru kwa mobu yali bazo okusalawo okumukola ki so buli muntu yepa nkasimbo ntuukiriza bunabbi sema yadde kyawandikibwa yali yetwala yekka mu kuzikirira era Yuda yali ina option okwenenya yadde yabaza okulyamu katonda olukwe ekikuluvinga nti Yuda yali mubi teyamenyekera kibi yatabigera kuva mu kiki mu kibi n'agana yeetuga ne Bayibuli egambye nti agambye nti ku 12 abo omu ku 12 Yuda bwe yajja n'anywegera Kristo najja okumunywegera Yesu n'amubuuza but Jesus said unto him Yesu n'amugamba Judas Yuda betrayest thou the son of man with a kiss olyamu olukoma nawo omuntu n'okumunywegera Yuda yali amanyi nti Yesu andi Yuda yali mufere naye nga ali mu Kristaayo ye mukristaayo mwebuli obufere buyitirivu obukristaayo tebukyali nti open obulengerera lino dduka bwambadde kanzu amakoti g'obukristaayo nemwe buferera munda misege kati Yuda agenda okujja eri yagenda okubeera mu bayigirizwa ng'amayindi ng'ayagala kumpanya sente z'abasajja bali nga bonoga nti n'omusajja alowooza naawe anaatambula n'atuuka agamba njagala kutuuka mitala eri mpitawa n'agambye atagenda kutambulayo
nagamba mpasende nkulagirire naye ngoma ndagenda bikola ki kali Yuda yagenda okugamba ndi nyamuli yamulukwe nga amayindi Yesu wanamala okumuwaayo nga Yesu abadduka ku nga bwe yakolanga kubanga yakikolanga Yesu naye yakikolanga tebamuwaddeeyo bo nga abayigirizwa bali bajjanga okumwenoonyeza n'ababulako buki naye laba ono wajjira mu action mu ssaawa ng'esembere ewereddeyo ddala n'agamba ajja kukola ng'obwedda era Yesu yali maaso ga Kayaafa yamugamba omwana nga amaze omusuulira essente Yuda yamugamba mukama wange weerokola emikono gy'abasajja bano abaki ababi n'agamba mukwano gwange my friend for this end I came into the world olwakino enkomerero gye ndiko najja muki kino ekyandeeta tekigenda kudda livansi kali option ya Yuda yali emu kudduka kugwa ku mavivi kwegayira mukama kumukola ki kyekyokka mukama tegenda munenya nti lwaki ampadde kuba kiseera kyakituuse naye kyannaku nnyo nti yeetaba mu kuwaayo mu kufa kwa Yesu buli muntu yenna eyeetaba mu kufa kwa Yesu baatandika okufuna punishment nga Yesu tabaana kufa Yuda yatandikira mulaba ekigambo ky'abaluganda Katonda asasula tali azaamanya Bayibuli bwe tugamba kyova laba nti Yesu Kristo yagamba ebigambo bino biwulirize nnyo mu kitabo kya Yokaana 17:12 asuuse wansomerewo Yokaana 17:12 Yuda Yesu Kristo yamutegeera naye teyamugoba mwana wattu babeeranga bo ne dayimoni n'azikola ki naye nga yamugaa tosanyuka kubanga ozigoba imu kubagoba dayimoni ne bajjanga basanyuka basagambiza bwe nali n'abo be wampa nabakuumanga mu linnya lyo era ne mbazibira tekubulanga muntu kubo tekubulanga n'omu kubo wabula omwana ow'okubula ebyawandiikibwa bituukirire agambye while I was with them in the world naye nga akyali nabo mu nsi I kept them in thy name nabakuma mu linnya lyo those that thou gavest me I have kept abe wampa nabakuuma and none of them is lost era kuliko n'omu akoze eki which means bali 10 natya yadde balinga 12 naye bali 10 n'ogu owo 10 naye bali bamufuna onamaze kola ki but the son of perdition that the scripture might be fulfilled kino kitegeeza ki tusobera mu kanisa nga tujjudde nga tutudde waneeno naye nga waliwo abakuumidde bannabwe ebifo bagenda kweseetula abananyi bakole ki ng'entebe ya muno gikuumye bulungi nnyo era ng'ekifo kya muno kikuumye ng'era nga n'omulimu gw'okola gw'obuweereza olina gw'okuumira akafa agenda okumaliriza omulimu ogwo okusawa 11 oba oli awo nga gw'olindiri gw'otegedde naye nga mu kiseera kitono nnyo kaseera mpawo kaaga aze nga yeevuluga n'ensi eno aze nga atambula amasanyu g'ensi eno yeekubye mutima ku ssaawa esembayo atutte ekifo kyaggwe yeefuula nti olese byonna naye ng'oli munanfu bonna be wampa nabatuusa wabula omwana wokukola ki okukula Bayibuli egenda maaso yagala ebigambo bino eno mu kitabo kya Matayo 15:13 Yesu Kristo yagala ebigambo bino eno tetuzanyisa ekigambo kya Katonda gamba naye naddamu n'abagamba nti buli kisimbe kitange ow'omuggulu ky'ataasimba kirisimbulibwa oluweddeko webale nnyo agamba nti buli kisimbe kitange ky'ataasimba buli muntu yenna nga Mukama takukulembera mu buweereza obanga omulimu gw'okola si gwa Mukama tegenda kulaba muki era ne wabanga ebigambo bino bituyamba okutegeera Katonda bituyamba okutegeera ani Yeremiya 3:7 ebigambo bino tubirowoozeeko nnyo Yeremiya 3:7 ebigambo Mukama yali agamba Isirayiri ng'abalabula Yeremiya 3:7 nenjogera bwe yamala okukola ebyo byonna alinzirira ningalooza ananzirira maze okumulaga obubi bwe n'ensobize n'ensobi yadde anadda gy'akola ki naye n'atadda ne mwannyina ow'enkwe Yuda n'akiraba yakiraba 12 buka usome 12
genda olangire ebigambo bino ng'otunuulira obukiika obwa kkono oyogere nti komawo gwe Isirayiri eyasesetuka backsliding Israeli adde emabega bw'ayogera Mukama bw'atu bw'ayogera siibatunuulire n'obusungu Mukama ayagala kudda gyali ekikulu kubanga nina okusaasira bw'ayogera Mukama siriguguba n'obusungu emirembe gyonna ki Mukama kyatwetaaza abooluganda kukyuka kudda gy'akola ki tafudde ku bibye tukoze kutambula kubiko tutambudde ayagala kumenya kamitima gyaffe tuli yakola ki abannanfuusi batereze emitima ebigambo byabwe abenko balekerawo okolobana neki abenzi bave mu bwenzi bwabwe ababbi bave mu bubbi n'abageze mu intelligence council okwegana n'abasajja abavumira Katonda badde eryani basazeemu enkola ezo connections ezo kyetunoonya kyokka logo zino ez'obusamize zonna zibaze batimba bateeka akawole bateekedde ku kibiina ky'abantu ba Katonda ak'obusamize akaga nti tumaze okola emikolo gy'omulabe wa Katonda obwa paapa bakakola ki ebintu bitono nnyo tetunoonya bingi nnyo mu njeero nga tugibuulira yali batutaddeko bingi twafulumala kunoonya ssente twali tunoonya bugagga twali tunoonya abagoberezi batugoba lwabwenzi batugoba mu kanisa zeeri ne tudda mu zeero ne batugobayo bingi babyogedde bakyabyogera n'ebigambo byetwetaaga bitono nnyo Katonda ayagala kintu kitono nnyo okuva gye tuli alwetaaza kintu kiki kukyuka kudda gy'akola ki Mukama agambye sijja gugubira busungu bwange mirembe na miki Yeremiya 3:13 kyavudde agamba atya Yeremiya 3:13 kyokka kiza obutali butuukirivu bwo nga wasobya Mukama Katonda wo nga wasobya Mukama Katonda wo n'osaasaanyiza amakubo go abagenyi wansi wa buli muti omubisi agabe n'otambula ng'ogenda obungeeta n'abalabe ba Kristo ba Katonda so temwagondera ddoboozi lyange bw'ayogera Mukama 14 komawo mu abaana abadda ennyuma bw'ayogera Mukama kubanga nze bammwe era ndibatwala nga nziya omu ku kibuga n'ababiri ku kika ne mbaleeta Esayuuni 15 nawo komaawo Bayibuli egambye nti mukyuke turn backsliding children mwabadde ennyuma mukole ki Mukama ayita kudda bw'ayogera Mukama era kamuleke ekigambo kineeno kyovula nti Mukama bibiina bye bigwa si bantu bebakola ki organization ezigwa naye Mukama aba akoola abantu be Isirayiri bwe yamala okugwagana Katonda n'agirekanga eggwanga yaliredde okwaniriza buli ava mu Isirayiri najja n'agoberani mukimanyi lwaki kyaliwo ekityo kasome kyandikibwa kineeno omuntu omwe yambuuziza nti muli basebensidde mwali mubasebensidde kati mwafuuka kiki nti eno ya munaana abantu bali proud ne Lawudekiya yaabwe abantu bali proud ne Lawudekiya agambye ebigambo bineeno agamba ebigambo bineeno Pawulo mu Balumi 2:29 Balumi 2:29 ekigambo kino kibawa nnyo agamba atya Balumi 2 naye Omuyudaaya ow'omunda ye Muyudaaya n'okukomolebwa kwe n'okukomolebwa kwe ku mutima mu mwoyo si mu nnukuta n'ozaako akapande nti SDA si ye Muyudaaya gwayogerako si mu nnukuta atatenderezebwa abantu wabula Katonda ye ansa gye mpa abantu abo nti Omuyudaaya ow'amazima si ow'okungulu naye ow'okumuki nga enkola y'Ekiyudaaya ali proud n'okugikola n'okugitambuliramu ng'emuva ku mutima so se y'obupande naye nga akapande tokola kikakola ki kyavudde agamba nti si ow'ennukuta so ow'erinnya obuki kyategeeza ennukuta nga bona okuteeka akapande signpost n'ogikuba wali eyo weyita Omuyudaaya noyita Omuadventist kubanga oliko akapande
ese kukankana ennyo mame kanisa abadiventi yiyo ne basanga basinzanga abadiventi yaga nti ati balina kapanda ati tunakola kijeni conference ye basindisi yensi kali mutambulira abantu bagala bupande bagala nukuta so si bikola bya kiki bya kiyudaaya Yohana mukukura biri agamba ati olunyiri omwenda njaganye sura ezo olunyiri olwo abayudaaya kali banukuta bayudaaya si babikolwa tekiba mu ndekyo obuyudaaya bwabwe kyova nange kinyifuko omuyudaaya kubanga nakize ebyekiki mbere mu 7 kubanga bya 7 so sirwa kubanga nina akapande ka 7 biri mwenda agamba atya nti mmanyo okubonaabona n'obwavu bwo naye oli mugagga n'okuvoola kwabo abayita abayudaaya naye nga si bo kuŋŋaano lya setaani satu olw'omwenda nawe somawo laba ngaba ab'omukuŋŋaaniro lya setaani abeeyita abayudaaya si bo balimba laba ndibaleeta okujja okusinza mu maaso g'ebigere byo era ndibamanyisa nga nakwagala mwanyina Fred abanyonyola ku biseera byagamba mu kiseera ky'okulaba ennaku abaali abadiventist naye nga baali amazima oluki bajja kujja kufunabe ku bigere b'abadiventi abamazima abayudaaya b'oku mutima so saba nabakapande bajja kujja bakola ki obudde busembedde nze ebisa bisinga mbuli ebigambo bino neŋŋamba nti time will tell tugumikizemu akaseera kaki twogedde ebigambo bino era tuyisenga abalalu batwagambe tuvumira kanisa tunoonya byaffe buli kimu akikoze eki bakipaintinze n'ebintu tamanyi babyogedde emisege bajja giweereza bagiweereza tetunakatandika olugendo olwo nga tulutambula bayintu abasaala tubulya enjera agamba nti mbalwadde omwaka ogu nemuga tuteekako limiti kubanga kufayo kugenda okunzija mu bubaka buno totawaana mpozi ng'ozigyewo ng'omwaka tegunakugwa nogasaa kugamba nti gujja gwawo nga tokyabulimu naye era amaafiridde muki mugu bagana enkamabuleko ekigambo kino tetwatandika ntwenoonyeza byaffe tetuna kyetunoonya mu bubaka buno kujja kubulamu butaggwawo tetuna kyetunoonya kufuna mu geyini yona mu bantu tetuna kyetufunamu wabula buli muntu najja okwenga ku buweereza buno ng'alina ebimuleese birala ajja nnogo kaagwe ekyo nkibabulya baganda bange era nababulyako sabbiiti ewedde nakibagambako nti nebanasindika bambega wakati muffe nekukubatiza sakibagamba nga tugenda okubatizibwa nti nembaba basindisa bagala okubatizibwa naye nga bambega bajja kujja ne bamala biki ogenda kujja otubegeko ki tuweddeyo nga bwe tuli wano kristo yali wakati mufe atalabika naye tuweddeyo ogenda kujja kubega ki banka gyetuteeka ensimbi zaffe ogenda kiki ogenda okukwata ku byonna bagane kamaleko ekigambo kineeno eddoboozi erirabula kasitalizikira mu nsi abantu banoonya byabwe Dawudi yagamba nti emisingi weguzikirizibwa omutuukirivu alina kukola atya if the foundations are destroyed what shall a righteous do Bible ega mu Isaya 5:8 bazimba ebifo byedde byakola ki we are building the old west places we are bringing back the foundation of many years we are repairing the breach without any gain from human beings Katonda kayekaya alina omugabo gwaffe tosobola kusasula obubaka buneeno tosobola kusasula express ya mulimu guneeno ojja kuba weerimba alina empeera yaffe aliogo kyova nti we are prices nze mpozi abalala naye sisobola kukola ki sisobola kugulwa sina kyensobola kugulwa mu nsi muno banoonya sente ziwetaaga tetuna kyetuweta sina kyenneetaagaze kiyingi wamu n'ennyumba yange nga Yoswa bw'agambye kitegeeza ogumpadde kunzija ku mulamu era bwena guvaako ng'osekanga ogweri mbasi alina mulamwa omwoyo bwe nabbi tutegere ekigambo kyatugamba Mukama agambye nti ekikulu mu byonna kyetusomyemu nti Mukama yagala tukyuke tudde gy'akola ki tuleme okwenoonyeza ebyaffe tuleme okutambula amakubo agaffe
tuleme okukola ebikolwa ebyaffe, tuleme okulya enseno gye tusuubira nti erimu akalungi naye nga temuli kaki waliwo nene byayo bya buyinike. Mukama Kristo nga bwe yakola omulimu gwe ku musaalaba, tugoberere omuwendo gwe yasasula gwe mukulu. Bayibuli kyebudde egamba abantu mu kiseera kino eno abaganya okugobera Katonda. Mukama gagamba mu Yeremiya 3:25 tuwulire ebigambo ebyo. Yeremiya 3:25 tugenda soma speed yawo. 3:25 Yeremiya. Tugalamire ensonyi. Tugalamira mu nsonyi zaffe. Oluzungu gamba we lie down in our shame. Gamba tugalamire ensonyi nga zitukutte. Swala kwaffe yonjaye. Gamba we lie down in our shame and our confusion covereth us. No kutabuka kwaffe kutubiseeko. For we have sinned against the Lord our God. Kwa tusobeza Mukama Katonda waffe. We and our fathers fenebani. Nebakitafu sangolinga gamba dini ya kitange banzala ndi Musiramu, banzala ndi Mukatoliki, banzala ndi mu SDM endifiira. Naye tamanyi SDA gye kitegeeza. From our youth okuva mu buvubuka bwaffe even under this the paka mu kiseera kino and have not obeyed the voice of the Lord our God. Tuwiza dowaziriani yebigambo byagamba ninga akulitisayizinga. Osanga bana nga babazaalira mu kibiina abantu agandira ya SDA naye nga kuide mu Adventist mu AY kulinyirira Bayibuli bakuze babalaga kumenya kigambo kya Katonda. Mujukira mu testimony soka page 5:7 bagamba the Sabbath will be rightly no not if testimony soka second messages aga ku new movement egenda kusituka agamba nti bibiri nya iwe wao agamba nti the Sabbath of course will be rightly regarded. Ato masubira kuba yakuza go wale kongesiri eyiza ni sabiti tekiru nakula musanvu tekiri byawe ekyo. They will rightly regard the Sabbath. Agambye nti n'okuva mu buvubuka bwaffe buli mwana azaliddwa ng'ekibiina kino ky'abadde okumulamwa General Conference kyekulembera. Agambye nti buli mwana mu buvubuka bwe tagondera eddoboozi lyani kubanga abamukulembera baba badda ku muki mulamwa. Mukama kyavatuwa ekyo kyavatuwa amagezi. Sura Yeremiya 3:3 ne kasoka ensome select messages reasons volume 13 page 3 mu makundo akasoka. There is in our churches a decided want of love for Christ. Makanisa gafu mulimu abantu okwa tabagalani Yesu and for one another nekwayagala bokana bokka. Christ like simplicity is looked upon as weakness. Tyo bwa Kristo n'empisa ya Kristayo etwalibwa ngo obunafu bw'omuntu kyo osanga omuntu nga bamugamba okugamba nti sabiti tugikume tetufumba ku sabiti naga yemwe namwe ezo nyimba tetulina kuziwuliza gamba ebyaki nti obukristo butwalibwa nga obunafu nto butategera bimusumbuwa. There is little clear spiritual discernment. Tyokulaba mu yomoyo kutono nnyo. Wrong is remained unconfessed. Nti ensobi zikola manisa kola ki? Neta zaatuwa omuntu nakola ensobi natayagala natakiza nakoze ki? They remain unconfessed. The transgression called in the law of God is on increase in our borders. Ndi okumenya etteeka lya Katonda kuyitirivu nnyo mu nsawosalo zaffe. Sin cherished and the result is hardness of heart. Ndio kibi kikolebwa ebivamu ko kakanyala kwa muki omuntu akola ekibira kikweka mutima gwe nagano okiri na unsinga paka kifuka wefuka character na mutima gwe ukola ki ne gugubanga ne weta bwina fana atatu mujja kukiriza kwe. Asatu musatu okusatu Bible egamba etya? Asatu musatu okusatu Mukama takowa. Yeremiya 3:3 mpita nange nakuyita nenkolesa ebikulu n'ebizibu otamanyi. Mukama agambye nti nkola call unto me and I will answer thee nja kwanukula and show thee nkulage great and mighty things ebintu eby'amaanyi era ebikulu ennyo which thou knowest not byotakola ki byotamanyi. Abantu basinga lwaki ndese kyawandikibwa kinene
abantu abasinga omulagani kino kibi n'akakanyala kubanga tashimanyi naye n'akigana buki akanyiza logento alyawo mu ggulu bayibuli egaye nkwolesera by'otakola ki ekyo ky'onyooma mukama kimunyiiza ngamba nnyo abantu abasinga nti balogo talina makulu ne mugakera ku makya oteeka embizi ku logo y'ekkanisa anti talina makulu teeka ku makya oteekako cupa ya wayini ya pirisina nga yelogo yammwe talina makulu logo tentwala mu ggulu naye tekisoboka kubaawo lwaki kubanga abantu maze obabuzabuza bayibuli egambye nti mpita nange nakumanyisa nakulaga nja kukulaga ebintu ebikulu era ebyamaanyi byotakola ki byotamanyi abantu ekibayinsiza okutegeera baganya okuvunama okugonda okuwuliriza Katonda n'okumusaba n'okuwegayirira n'okukakkana yagulumizibwe basobola okutegeera ebigambo bino naye amalala n'ebitiibwa bibakoze eki byabuutikira ebibiri mu levels embizi kinene okusinga weve ate nga yaŋŋambe tekirina gundi nze oba kiki ekize ku logo tekiŋŋaana kuyingira ggulu kitegeeza logo weve ziri okay because those who are handling sacred truth agenda maaso n'agamba nti kubanga abo ensonga lwaki abantu bakanyiza emitima gyabwe ti kubanga abo bakutte amazima ag'omuwendo do not walk in the light tebatambula mu muki umusana that light is becoming darkness to them umusana gufuza kizikiza eri abasajja baliwa and how great is that darkness ngezikiza y'amaanyi nnyo many who do not possess moral worth are exalted abasajja abatalina abatagwana bebagulumiza while those who endeavoring to seek the Lord and walk in his steps are not appreciated bwe tukeera ntulekaana tukyayiwa buki ne mukama agambye nti abo bakola mukama byatayagala bebagulumiza bebateeka waggulu ne basanyusa kira ne bagatwegera ku musajja akatonda gwani wasomerawa naye agambye nti ate abo bakola mukama kyayagala agambye nti tebabasiima they are not appreciated bakyawa baki Chavunda agenda maaso n'agamba 3SM selected messages book 3 page 415 paragraph yokuna many are handling the truth only with the tips of their fingers abantu basinga bakuta amazima ga Katonda bakutenda buno mutalaba bana bakata ngainga kutia ekintu ekikyafu abantu bakuta amazima ga Katonda bagana nagata nera okulanga bajja kira babubi omuntu abera nga yakubulira nti nze njala kuwosa bana nenga naga kali kasiga nga abulira nti kitufu nenga nze mbiwakanya yosanga basajja balina bakaza asuka mwatya kyoka kye munyisa bibakola bibatwalangira ffe mbwe kyatujja mu kanisa bwenzi twagana okugambibwako agambye they have had great light bafunye omusana munene nnyo and many privileges no nemikisa minene nnyo okubulira enjina platforms enyinyo zabawadde like Capernaum ntinga Capernaum bwe yakola ki we yali they have been exalted to heaven bagulumiza okutuuka mu ggulu in this respect mu ngeri bifaanako bwetyo in the time of test musee ekyokugezesebwa and trial n'okukemebwa that is approaching ekisembedde they will become apostates unless they put away their pride bagenda kufuuka bajeemu okusujja nga maze okujjawo amalala gaabwe and self confidence n'okwekkiririzaamu n'okwolaba nti baba amaanyi unless they have an entire transformation of character okujja nga maze okukyusiza ddala empisa za njala kufundikira bigambo bino eno mukama agamba ebigambo bino atulabula mukama atulabula n'ebigambo bino mu kyamateeka 3:3-5 atuse wasomera kyamateeka 3:2-5 kyamateeka 3:2-5 mukama agamba ati kyamateeka 3:2-5 okuwalana kwange n'okusasula obudde bwe bulituuka ekigere kyabwe ne kiseerera
kubanga olunaku lwabwe olw'okulaba ennaku luli kumpi n'ebigenda okubajjira biryanguwa. To me belongs vengeance and recompense. Their foot shall slide in due time. Mukiseera nyini bajja kuseerera. For the day of their calamity is at hand. Okulaba kwabwe olw'akatyabaga kaabwe kukoleza eki. And the things that shall come upon them make haste. Ebintu ebigenda batuukirira byanguwa nnyo. Yadde abantu balabanga ebitayanguwa kiva nti Bayibuli egamba nti olunaku lumu maaso ga Mukama lulinga emyaka 1000. Emyaka 1000 ginga olunaku lutya? Goyinza okulaba nti abantu balemedde mu kukola obubi bawakanya Katonda. Naye olunaku lwabwe lukola ki? Nalabye Ssennyonga ku mukutu ogumu nga si yagamba bannabbi ab'obulimba nga bamuli bize beyagulanga bamugamba yabagulanga n'abasindika mu makanisa bagende babegeyo ajja balangire bano bali bannabbi ab'obulimba babawa obutambaala abuleete alage nti ayo kyabamala ddabbi ab'obulimba nga yonoya tujja birako olweggulu naye Bayibuli egamba nti ekiseera kyabwe kikoleza eki buli muntu alina tayimu ye kasanga tesemba ku kigambo kya Katonda ne waabuzaabuza ddamu essaawa beekola ki ejja Isaya 2:1 kyavudde agamba ojja kumbi kulaba Filipi 2:5 agambe leke twasomye waabwe leka asome Isaya 2:9 he will keep the feet of his saints. Mukama agenda kukola ekigere ky'abantu be and the wicked shall be silent. Abe bagenda kusirika in darkness mu kizikiza. For by strength no man prevails. Olw'amaanyi teri muntu asobola kuwangula. Kyo kitegeeza ki nti abantu abagala okukozesa amaanyi okulanga balwanyisa omusana gwa Katonda bamala biki Mukama agambye agenda kukuma ekigere ky'abantu be era obutali butuukivu wickedness bugenda kusirikira mu kizikiza kubanga olw'amaanyi ge beewaga amayitirivu teri agenda kusobola kulwana na Katonda yadde okulwana n'abantu ba Katonda paka nga mazima tukoze eki gawangudde ffenna abooluganda Mukama tutaddeko ekisaaki Mukama atukuumye lwa kusaasira kwe atuluŋŋamiza mu kkubo lino ery'obutuukirivu gunaaba musango gwaffe okulya amazima ga Katonda oluki tukole omulimu gwaffe ng'obudde bukyali miki Ezera agamba atya 11 tusome ebigambo bino bikulu nnyo Ezera 11 ebintu byonna ebya zaabu n'ebya ffeeza byali 5000 mu 400 ebyo byonna Sesubazaali yabiggyayo n'abireeta abanyage bwe bagibwa e Babuloni ne baleetebwa e Yerusaalemi nga Mukama alaga abantu okubajja ewa bibali banyaze ebintu bya Mukama nga biri Babuloni babajja ne bakomyawo ewa Yerusaalemi. Essula okutandikira 14 mu Ezera wennyini 5:14 Mukama agenda kujja abantu mu Babuloni abeesigwa teri nga Yerusaalemi bwe kyali tegenda zikirira mu kyo era 5:14 weewaawo era ebintu eby'omu nnyumba ya Katonda ebya zaabu ebya ffeeza Nebukadduneeza bye yajja mu yeekaalu eyali mu Yerusaalemi n'abireeta mu yeekaalu ey'e Babuloni ebyo Kuulo kabaka n'abijja mu yeekaalu ey'e Babuloni ne babiwa omuntu erinnya lye Sesubazaali bwe yali afudde ow'essaza n'amugamba nti twala ebintu bino genda obiteeke mu yeekaalu eri mu Yerusaalemi ennyumba ya Katonda esinzibwe mu kifo ekyo. Webale nnyo. Mukaga olwokutaano essula mukaga olwokutaano era nate ebintu eby'omu nnyumba ya Katonda ebya zaabu n'ebya ffeeza Nebukadduneeza bye yajja mu yeekaalu eri e Yerusaalemi n'abireeta e Babuloni bizibweyo bireetebwe nate mu yeekaalu eri e Yerusaalemi kinnakimu mu kifo kyakyo era olibiteeka mu nnyumba ya Katonda. Bayibuli egamba mu kitabo kya Isaaya ennyumba ya Mukama eyitibwa nnyumba yakukola ki yakusabira eri amawanga go Isaaya agambye nti ebintu bya Mukama bigenda kuggyibwa mu Babuloni bizibe mu nnyumba yaani golo y'abakristaayo mu kiseera kiffe kino kuva mu Babuloni mu bibiina ebyayonooneka
mukama atujja tuli mu lugendo katutambula tumalo separating tukatutambula tudda mu maka gaffe siwe waawo tufulumye kali tugenda kusibira mu maka mu nyumba ya mukama gyayogeddeko awo e Yerusalemu ekikola ki ekijja siwe waawo abooluganda agambye nti bijjibweyo byonna nebaga agambye ebyomuki ebyaki ebyomuwendo ekigambo kikulu nnyo kubanga akamuleka ekigambo kino bwe tubanga tuze wewa byali bya muwendo teri meme ya muntu ya layisi teriyo kubanga eyagigula wa muwendo naye yafuuka yaki nze kinyini wa muwendo n'abanyinaza abali wano muli baki n'abala ku TV yadde muganya okubera Katonda nga muli baleba Katonda muli bamuki kubanga omuwendo gwakugula munene nnyo kigabo n'okwata ekintu ekyo n'osasula sente empitirivu n'ogula ekintu ekitekamu sente empitirivu oyina kigaano kikuba oba n'ogula omusibe mukomera n'agaana okuvaayo siba kiri wano eno laga nze namanyi ekkomera lyange ndyagala naye nga kyomutaddemu kinene nnyo tekimanyi buwendo bwakyo naffe abantu ba Katonda mu nsi muno mwe tuli yatugula namuki so kati ebintu byamukala ebyomuwendo ebyanyagibwa mu Yerusalemu nga birina okukola ki nekira proving nti bya muwendo kubeera obedient ne babinona ne bikkiriza ne bigenda mu nyumba yani after okuleka ekyo byakuzikirira Babuloni nga bakabaka bazze okuzikiriza Babuloni nga bwe kikola ki naye mu kiseera kyaffe kineeno mukama atuwa amagezi ffe n'ennyumba zaffe tuweerezaani ekibuzo kigambye ku lutimbe nti ndi waani mukama agambye njagala ofuna ekyo Anseno muganda wange oba mwannyinaze gye tusomye mu Yoswa essuula eya 2:15 nti nze n'ennyumba yange tunaaweerezanga mukama obulamu buno bwe tutambuliramu tusabe Katonda atunywereze mu lugendo luno ebikemo bijja bingi gesebwa kujja kungi ebitumalamu amaanyi biki naye mukama ffe tulina olutalo lumu lwokka tulina mu nsi muno tiwali lutalo lulala tulina lumu lwokka kulongoosa mpisa zaffe olutalo tulwana luno nze sirina lutalo kulwanira musajja wakanya mazima waliwo amukolako mulala nze oyo amukolako nga mbayogera kino omwanike nga nze njogera kyakoze eki amaanyi n'obuyinza bonna waliwo abuteekamu yakakanya ab'amaanyi yaseeteza ensozi yakwata ku mwa bw'empologoma yayibeera ye fourth man in the furnace ye musajja okuna mu kiki mu kikoomi yajjako bakabaka yasaako baani oyo gwempeereza yasobola okukyankalanya amaanyi ga buli muntu w'omulabe w'obubaka buno namussa wansi zaŋŋamba kimukola kyenkoze eki agambye nti nzaba ndi wamu nabo okutuusa emirembe gino gikola ki ekyo yakituwa assurance mugere musona mubuulire enjiri eri ebitonde byonna ebigambo bingi nnyo ebizibu bitulumba wakati mu wiiki ne tuggwamu amaanyi naye nga tuguma nze okubanga tujja okweza olunaku olwaleero kugamba sitaani akoze omulimu munene nnyo naye mukama wa kisa Samoni eno ne basekiro nga sina kyakuyiga nagambye oluganda twali tuli awo nga tulongoosa entambula naga naye kyano sitegese kyakuyiga na kimu bwekiti naye mukama ajja kumpa ebyokukola ki naye wakati mu kwebaka nembaka ebigambo byendowooza mukama nga bwaliwo ekisa n'ansaasa neteeka ebigambo bino eno sibyogedde nga nze naye njagadde buli muntu yeezuule waali olugendo luno eno osaana nayowadde enjogera birala nga tebirina mugaso aba makulu naye mukama buli kimu ekyazze wakati mu wiiki buli kimu ekigenda mu maaso mu nsi muno alina ensonga lwakiwo ekiri era mu kubeerawo kwakyo ateekateeka abantu waliwo baawewa mayo ebiseera ebisinga sitaani waliwo alabika nga awangula n'abantu bakona ne baggwamu amaki mujjukire ku Akani bagenda ku Ayi ne bakuba abaana bakatonda emitima gyabwe gyakulukutanga amaki Zabbuli yakyogedde obulungi ekigambo ekyo kyabaddemu Zabbuli yagambye nja kubijjukira olw'oluggulo naye yagambye nti Dawudi ne gabyeyogera embeera w'embeera etutuukako ne tubaako n'embeera gye tutuukako kansome ebigambo bino nja kubiraba wano eno mu kitabo kya Zabbuli essuula eya 22
abiri mu biro lunyi lwa 14 njagala osomero nyabo mfukibwanga amazzi n'amagumba gange gonna gasowose omutima gwange gulinga obubaane gusaanuuse wakati mu byenda byange embeera oyinza okutuuka n'owulyanga tokyalinamu yadde oluki sitani ng'alabikanga awangudde olutalo nye mukama taleka abantu bagamba nti ddamu amaanyi gumu muki wakati mu kusoberwa tuddamu amaanyi era singa tetufuna challenges mu bulamu tebaligulumiza katonda gwe tusinza naye buli webayanga oweddemu amaanyi najja n'akuwa amaanyi ogamba ne oddamu okugwamu ogamba nti wewe katonda afaayo ku lwange so baganda bange ebigambo bingi nnyo nadde njogera nesirekera nakulekera naye ebigambo ebyo bitumale Sulaiman agamba nti ebigambo byonna biwuliddwa kigambo kino kikoma wano bina bikoze eki biwuliddwa simaze Bayibuli naye ku muntu okutegeera byonna biwuliddwa agambye otyanga katonda okwatanga ebyagyo bibiri kubanga kyo kyonna ekigwaniro muki kuba katonda alisala omusango gwa buli muntu ekigambo ekyakwekebwa obanga kirungi obanga kiki obanga kibi kino ng'afundika ebigambo bino etteeka ly'Omukama tuliseemu ekitiibwa birabe na 10 nga wabyogera tubiseemu ekiki tudde obujja mu byobulamu songa kyendala eri awo ebintu ebibiri ebigulumbya abantu kwetteeka ly'Omukama lizingiramu byo n'okudda obujja mu byobulamu kuzingiramu byonna bye tulina okugenda tutalina kulya okwegendereza ku temperansi byonna bibasibira entanda abooluganda buliza ebigambo binene asobodde okutuula ku TV n'olaba weebalenya atasobodde kutuula abaseka abacritics mwena abali eyo ebigambo ezo mbyogedde tubyogedde oli ajjamu ajjemu naye essaawa yabyo egenda kujja nga bifuuse kusala musango kye bayita justice nga bikola omwonyinaza ekikonyeko wano nti omusango kitegeeza justice bwenkanya buli muntu n'afuna portion ku ebyo byeyakola ki byeyakola eyo justice Mukama esembedde omwalina okufuna obwenkanya bwe ku kyeyakola Mukama tuwa mu mukisa tujja kuyimba oluyimba olugamba nsinzira ku Yorodani atufundika ebigambo bino nsinzira ku Yorodani ndaba n'essanyu Kanaani yaffe ennungi mu butaka bwaffe tuliwummula mu nsi ennungi ensanyusa nga tumaze okusomoka enserembi tunayimbanga amatendo ga Yesu emirembe n'emirembe emitala w'ensenyezo musana mwerere mu bwakabaka bwa Yesu eterinzikiza tuliwummula mu nsi ennungi esanyusa nga tumaze okusomoka enserembi tunayimbanga amatendo ga Yesu emirembe n'emirembe negomba nnyo okutuuka mu ssanyu lya Yesu bw'alikomawo ku nsi eno kumulire gy'ali tuliwummula mu nsi ennungi ensanyusa nga tumaze okusomoka enserembi tunayimbanga amatendo ga Yesu emirembe n'emirembe nina essanyu mu
gakomewo byonna ebyomunsi muno sibisako mwoyo tuliwummula munsi ennungi esanyusa nga tumaze okusomoka eserembi tunayimbanga amatendo ga Yesu emirembe n'emirembe. Katusabe tufundike. Katonda affe nannyini eggulu n'ensi nate twebaza ekisa kye kitusobozesezza okwogera ku bigambo ebyo bino eby'omuwendo. Twebaza okutuwa omukisa okutegeera ebigambo bino ate era n'otuwa omukisa okusobola okubibuulira abalala. Tukusaba nga tukwegayirira obinywereze emitima gyaffe. Tuwe ebigambo eby'essuubi wakati mu kusobera okuggwaamu amaanyi. Tuwe emitima egyenenya egimenyeka nga tukoze ensobi. Zibula abantu b'amaaso tukozese ng'ebikozesebwa ebigonvu okuwulira eddoboozi n'okukola ky'oyagala. Tutambulamu naffe mu lugendo nga tulutambula. Totuleka kutwabulira eri amaanyi g'omubi n'enkola z'omubisani ezaasamye okutumira. Tukulembere paka tunafundika olugendo luneeno. Ne baganda ffe tubasabira bubi abakyawa omusana guno. Tubasabira ekisalo kibeere wamu nabo bakyuke badde gy'oli nga balimu okuzikirira. Kusaka ffe n'okwegayirira otutya mu linnya lya Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Naye ndaba ekibuga ekitukuvu Yerusaalemi ekijja nga kikka okuva mu ggulu ewa Katonda